Enteekateeka z'okutuuza Ttabamiruka wa DP ziri mu ggiya nnene nga webukeredde olwaleero nga bakiise bamaze dda okutuuka e Ruti mu kibuga Mbalala. Ttabamiruka ono omulundi ogw'e12 mwe bagenda okulondera obukulembeze bw'ekibiina obujja era agenda kwetobamu abakiise abasula mu 1400. Mu kiseera kino ebyokwerinda binywezeddwa nnyo era abakiise baazibwa emirundi 2 nga bategeezezza nti bazze okwetaba mu Ttabamiruka ono okutaasa ekibiina kyabwe. Bagamba nti delegate alina okufuna SMS naye njagala okwebaza ba delegate nti buli yalondebwa nga delegate yekkiririzaamu n'amanya nti oba olondeddwa nga delegate buvunaanyizibwa bwo okujja okulonda abakulembeze katotegeera olunaku n'ekifo. Oba ne batusomera mu Buganda region mujje wano, Western region mujje wano. Aba basente ba district bulijjo be basoma abantu baabwe. Ekyokubiri kati toyinza nakwawula delegate n'atali kubanga twalibadde twafuna dattaaga nga bulijjo. Okusinziira ku muteesiteesi w'ekibiina kino Robert Rutagwenda, waliwo abagenyi ab'enjawulo abasuubirwa okubawo nga bajulizi nga DP yakyusa obukulembeze. So we have been saving for this purpose. 3, of course, we have some friendly organizations. They have also taken particular items of our budget. Kyokka waliwo okwemulugunya ku bukwakkulizo obusiddwawo nga bagamba nti obumu bugendereddwamu kulemesa balonzi. Ebbugumu lyeyongedde mu kifo kino abavuganya ku bifo eby'enjawulo bwe batandise okutuuka wabula nga bonna bawera nti bakooye obukulembeze obukolagana ne gavumenti enyigiriza bannansi. Abavuganya ku bwa pulezidenti okuli Engineer Richard Ssebamala ne Dr. Mayekululu Mbayiga n'ekiwayi kya Mao bakira bayise ebivuluuko so okuwera nga bwe bagenda okuwangula bannaabwe. Eri abantu basigudde kugenda mu maaso era basobola okuwabuliza njagala kuyingira mu kazindaalo basobole okukomuniketinga n'abantu bali babireka babeerenga babeera abagumi. Tuyambe buli kibi kye mulaba buli kiki kye mulaba mumekinge sure nti mukiraga abantu tumanye akalu kano twagala kabeere ka mazima na butinyu. Engineer Ssebamala era asambaze eby'okumugoba mu lwokaano n'agamba nti Ttabamiruka yalina okusalawo ku nsonga eno. Ayagala okukulembera abantu ajja bakulembera mu kwagala kwabwe n'engeri gye baagala okukulemberwa. So we are here to express that the delegates conference has the mandate, it is the top organ of the party, has the mandate to qualify and disqualify, not Mao, not Siranda, not Mutenyo. Kyokka wazzeewo okusika omuguwa bwe batandise okusengejja balonzi nga kigambibwa nti babadde bakozesa olukalala olukyamu ekivuddeko n'okuggalira abalonzi abamu wabweru. Kakati okusimanyi lukalala ki lwe bakozesa wano odeske olukalala lwe bakozesa ani yaluyisa National Council tennatuula ku adoptinga lukalala olwo. Kakati gwe oli wano bagamba okola verification oba accreditation ku bamemba abatamanyikiddwa era kupate betannabakwaliddwa. You called them yesterday. So what kind of leadership is this? How can you bring people here? You don't feed them. From yesterday when they arrived, they traveled the whole day. They are now here. Up to now, it is almost midday. They have not yet eaten. Paul Siano Muchibi ne Robert Mwanje, BBS Terefayina, Gambuuze.